ngamba ntegayidde kiyamaani oli mukwano gwa nsaba kukuba amasasi togezaako. You have orders to kill you if you resist. Agamba nti nolina orders okukuba essasi. Alina kugenda kukonzikingula ku street kubbiri nendajanira abantu batuyambe nekola nga abantu bonna bonna bati amasasi gavuga mangi nnyo. Yes, oli ku Yugi Updates TV kosinza obanga otuliza era webali nnyo kwekumira ku mayinga n'ogwo mukwano gwange ali yampuliriza. Watana kubanga otoyingako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko ojja kubanga osobola bulungi nnyo otugoberera gwe mukwano gwange. Teweerabirako na mukade kajja kuyambako okuleetera notification message okusobola okulaga nti waliwo information etuuse ku mpewo ku mayengo ga channel eno. Mikwano gyange abali emitala w'amayanja mba namusizaako nnyo mwebali kwekumira ku Yugi Updates TV. Mwena abali mu diaspora mukola kyamaanyi nnyo okubanga muli ku mayengo gano gwe mikwano gyange abali eyo. Mwena abali mu Nairobi mbatumiddeko nnyo. Olunaku olwaleero jjukira nti nno Chairman Nyanzi yawambibwa ennaku eziyise emabega n'abantu abatategeereka naye nga kyategeereka oluvannyuma nti no basseemu ayo baali bamuwambye ng'we yali agezaako okudda mu maka ge n'awambibwa e Kawungeezi n'atwalibwa mu kifo ekitategeerekeka. Olunaku olwaleero ng'essaawa mbale bubaze zaakayitawo omukulembeze wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo n'alangirira omukulembeze wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu alangiridde nti eyabadde akwatiddwa Chairman Nyanzi mobilizer ono ye head of mobilizer mobilization zonna ezigenda mu maaso mu kibiina kya National Unity Platform ono nga yabadde agenda mu maaso n'okuba nga azikulira. Alangiridde nga waateereddwa abawambe abadde bamuwambye ne bamusuula okuliraana mu maka ge. Bamuleese ne bamusuula okuliraana mu maka ge era lwe lugero lwa Lombojja byabadde engeri gyonna gy'ayiseemu byonna byayiseemu abirombozi akatambi ako ketukuwadde gwe mukwano gwange ali yampuliriza. Embeera ng'eno egenda kuba mu maaso nga egwawo ekyo mulina okukimanya n'engeri gye tugenda mu kaseera ak'akalulu. So mulina okuba nga mwebeereramu okusobola okulaba nga kati kambage nti kano akaseera ak'okutunda omwoyo oguba nga munafu kubanga tetujja kumanya abakututte bakututte lwa nsonga ki, so n'ensonga lwaki okomyeyo tetujja gimanya, wabula kiri gy'oli okukkakkanya n'oteesa wansi omutima gwo n'osigala nga oyimiriddewo ku lw'enkyukakyuka y'eggwanga. Badde bawuliza balungi mwebali kwekumira ku Yugi Updates TV. Wabula nyongera mu maaso bakubiriza gwena ali ku Yugi Updates TV ate nakubanga osubscribinga genda wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko obeere nga otwegattako. Mbaagala nnyo mwebali kwekumira ku Yugi Updates.